Ezisinga abantu babagobyeko abantu babagobyeko 0702 702 588 39 Geno Nuspa kakati ekiri wano njagala kubatunuzaako ekiri emmanga ekiri wano manga eyo mulengerayo sharinga video musharinga network ebadde tutawanya security eri tight edimtwa mumulengera densite Shafi Adams Shabil sharinga video kwano wetugenda wakabinyo wano wetugenda nyagalo kulaga nti street zonazitabuse President nakyayogera oyinza gamba nti amaliriza naye president akyayogera eri abantu timu sajirinya nayo yalumbye dda njagala kulaga kulavu y'abantu nti lavu tosobola gistopinga ndozolengera owulira laavu bambi naye abasirikale mbeebaza babatunuulira butunuulizi babalese beya peaceful ebadde nyo I want to recommend you singa kibaddeko babakubye naye obalengera abaana baffe beya peaceful obalengera polisi eri peaceful Obalengera. Akatale eri yonna ndozolengera. Abantu bajudde. Obalaba. Abasoga batabuse. Tambuza video. 5888 39. Abantu love balaze ya amaanyi no bambi security batunuulira butunuulizi Ndoza mula ba people power. Ginger people that Robert Chambliss sent him is the next president. Watch General Usma right now. Oh my God. Come and get. Oh my God. Those are singing in Bobby Wine. Oh my God. Obawulira abaana be Busoga. Aha, mbawulira. Tambuza video, sharinga, musharinga video bambi buli aliko. Sharinga, ndabako abantu 403. Bwe musharinga, njagala abantu ntambuze. Tambuze, njagala etuke ku buli muntu. Bambi, kindly share. Jinja Central Market. Museveni gye yabbirako ssente empitirivu mbu azimbye akatale. Mugiraba? Kintu kitabuse. Abasirikale bali wana bali muleya. Nebambi bali peaceful. Ne gokola nye fujo.
You provoking security. I don't know your mission. Yeah. Auntie Bobby Afuruma, huh? Bobby achali mpaka sawa msambu wanji temu papa Bobby achali mpaka sawa msambu za fezo naze kutoseko odi agando like live yebere waneno Bobby bana mpaka mpabanga jeri oche matenfu live za fezo naze kutoseko odi yesu mwe de kombe yange wede kombe lilo vudia kwa baba anga lilo jisure asikanda sura sana live sawa vudia mundia ngange baba maji usumba I'm going to go to the same way. Buli wamu wonna security eri tight tambuza video nze gambye zino zonne motoka zaze kola security enete mukola fujo kati mwogera anti mungambe munyumye neba na basajja temba kola ko fujo. These guys, Baba, they peaceful. Chagendo yita. Mchitegede. Walai na kajira wanabasaki ya wanotevani na galula wadomu go. No, at least tibachari. Tebana baku bako. Eno yona street ya bantu baba gobye ko choka program echa agenda maso echa bulo eda chikangana namba echa bulo ene bantu baba kasuserengera je bali batata eno yona street bajigobye baba namulabira ko wa eno yona bagobye misinde bali eno wala batata na e street zona njagala kulagako. The street is on as you go to the day. Abantu balinda president ya dako. Obalenge abantu bonna bakumi obuntu bulamu. Obalenge. People of power. Our power. Mubalenge abambi. They are peaceful. Mwebale nyo. Mwebale kwa gala Bobby. Ate abantu bwemule mera ko. Bano tebasobola kuba kuba. Temuduka. Na ye temuba vuma. Temuba vuma. Wano wona street yona bajikasuse. Ndoza mbalengera. Abantu byokola abivuddeko mubalenge abantu ne amaje gali enyo nabantu gabasindise obale waalaikum salaam waalaikum atullah bano abantu mubalengera mubala balavu abona balinda president kine kizimbe oba kiita batya ne bambi abantu mubalaba street zona. Naye kati waliwo emmotoka endala batuzizize wano maaso oba bagamba oba eno tayambukayo ate ne manga nayo batadde emmotoka tetumanyi oba baagala ayitewa
Njagala okwebaza. Njagala okwebaza abantu be Jinja. Njagala okwebaza abantu be Busoga. Mulaze love. Mutulaze love. Mwebale nyo mwebalire ddala. Njagala kubazaayo. Wa president anatera okufuluma. Ate fe majega ago kutaka. Fe majega president ako kutaka. Wanji mukama wange. Ndi bulungi. Simanyi bwali ndavyeko kunewunyiza okubanga ompisa erinnya fayi. Dokita. Dokita je baleko. Gwe Bobby ngomulabidde wala nnyo. Oyo dokita no mukwano gwange ate mwagizi wa Bobby Wine nnyo. Omulidde dokita ali mu kutya wanje. What? We have our coordinators here. Why don't you liaise with them? I always go to them. I struggle to find a good reason. Yes, link up with Bigirwa. Oya galajija Kampala? Hey. Get my number. Oya galajija Kampala. Yeah, send me. 0703 5238. Okay. Chiri wano batuteze motoka. Ebali. Batuteze motoka wano. Tebagala. Batuteze motoka wano tebagala. Bagala ba mu controlling engeri gya fuluma gyayingira. Naye fe wano katandika butandisi tugenda kwebereramu. Tugenda kwebereramu. Yesebo. People power. Our power. People power. Our power. Mumulengedde taata bambi. Amina. Tayogera naye bigambo akulaga nti no wa people power. Ebi nebigenda mu maaso. Kintu kitambule, kintu kitambule. Kintu kitambule. Kintu kitambula. Bamuyita wayiswa mu fumbiro temuvaako. Temuva katandika butandisi kubanga gambi ayina esimu ng'omuliro guweddeko kyajinga. Wano wetugenda katandika butandisi biri mbadde mulaba bya munda kati firimu y'ebweru etandikira wano. Laale tuyina kufe tuyite basobola tutegerera jinja. DPCR PC nkimanyi bapya abakaleetirwa wano. Naye mission yaabwe tugitegedde baagala kukyagulanya afulume bw'ati bamuteeke mu motoka. Bamu arresting naye wano kagwera wano leero. DPC na LPC ba wano leero tubalabula. Kagwa leero. Tetugenda kukiriza kwata Bobby. Mission tujitegedde you want to arrest him. Anti labalavu, labalavu, labalavu. Nabagambye ono omuyindi ye yawaliziddwa okugalawo abantu bamugambye galawo. Oyo muyindi wa Walmart cash. And carry. Teyalo onzeza, onzeza na galawo. Zengukaka santi ya manyi gaba antu.
begaba gayogedde kakati mulinde filimu gambye omuliro gwe guweddeko charging esimu katandika butandisi wano wetugenda twagala kulaba di RPC ne DPC batutegekedde ki tulambula jinja temutulambula kakati wanutandika butandisi sharinga video katandika butandisi wano wekagenda okugweramu Bobi atula mu motoka ya DPC oba atula mu yaffe katandika butandisi olwaleero ejinja fe twabagambye lale tujja zikubo babagala tebagala consultation meetings mwazi tugana we are to consult by force kakati twagala kukiraba olwaleero RPC ne DPC bejinja abapya package kije bayina eri Bobi Wine ejinja olunaku olwaleero kakati gwe omuliro gwe guweddeko nkusaasidde gwe data gwaweddeko nkusaasidde kyovola mbagambye tandika otekeko data firimu empya etandika butandisi firimu empya etandike y'omunda ewedde ya studio awo tewabadde firimu kati tumanyikiddwa fe tukola fujjo we are non-violent pressure group We are a non-violent pressure group. Kakati omusajja ogwe mulengera ku mulyango awo. Alinze kimwechi kibanda waffe kuva waggulu awo. Nenze gambye charging esimu katandika butandisi. Either agenda muteka mukabangali yaabwe oba muyaffe. Kati gwata na charginga charginga. Katandika butandisi. Katandika buchansi owedde abasirikale abakyala sinabalaba nabo babano batuuse owedde abakyala abanansitula sinabalaba nabo babaleese nenze nabaganyenze ndi commander land force ojjawo mazeeka anankwata anankwata oyina okubanga onywedde ate sikwatibwa kakazi kamu Buyina okuba obukazi nga buwera ate nga bwakolamu. Okitegeera. Bayina okuba nga bawera ate nga bakolamu. Esooka live ezisinga zonna ziweddeko omuliro guweddeko. Nemulaba sigenda kutambula nnyo. Njagala kwata wano kibanda wagenda fulumira. Njagala okwebaza NBS nabasa. Abatukyazizza. Mwebala omutima ogwo Shamil Shamiru byakika njagala okwebaza amadolisenze program eyo mwebale nnyo mwebalire ddala Shamil byakika mwebale kutukyaza njagala okwebaza management ya Nabasa mwebale kola mulimu ogwo ne radio enda ne TV Bobi Taina gwe yali asse Mutuchaze Bobi mwongere mumwe free airtime naye mwana muna Uganda ngabalala So TV zenda ne radio zibade zitanamuita namwe mumuyite Twagala TV zo kuva mu Northern, Eastern, Western, Central Mbagambe wano ku mulyango wano sagala kuvaao kubanga wano wagende okube mbaga Kuzani abadde alina ku power bank Ani abadde alina power bank adatuwa ku power bank
bagambye ogogwe mulyango Bobi Wine fulumira naye abasajja baguli wano baguzinzeeko balinga abagamba tajja banange jeno bamululenza ali wano soko yoge okobera abantu Jeno komanda wafere adumira maje ge yiganga jeno bamulenzi akukobere oyo deniste flaga reiza ali wano security erikiriya emundu zona yazirese za buli type Nefete twaze kulwana twaze ku radio talk show tetuli mu battlefield kati oba orders kyezigenda maaso kuba baabo n'abantu baabaviiridde dda bambi ane Bobi Wine olyokangano gyandabye ku mundu ezikuba ennyonyi eyo erabika ekuba nnyonyi eyo kati oba enonyi eki kubanga tetulina nnyonyi wano zisuula bbomu eyo mundu eyo erabika ekuba nnyonyi waiso ene mundu tekuba nnyonyi eyo eyekuba nnyonyi eyo mugirabye eyo naye kati tewali nnyonyi mu bbanga wano katonda wange kati laba eno katwanga ogirabe eyo tetuli mu lutalo zino zonna emundu zivuddeyo kolaki bana abasajja bwatidde omwana ne baligwa neddalu waliwo eno yino ekuba ennyonyi eyo ogiraba eyo ekuba nnyonyi mu bbanga naye kyagulanyi tannajjako na mundu anti nze nina bbiri eno bweggwako nga nteeka ekutukako naye bwe daba kutukako ne badda eyo mugirabye eyo mbagambye eyo ekuba nnyonyi yiyo mugiraba kati bali mukwegeyamu olutabaalo lugenda tambula lutya naye bambi abantu bo baabo balinze obusimu baabuvuddeko dda baabo bataata balinze basembedde mubalengera baabo bazze bambi bataata bambi njagala okwebaza abantu b'ejjinja njagala okwebaza abantu b'ebusoga mwebale nnyo mwebalire ddala abaana bano bato balaba ne bambi babadde peaceful nnyo tebakoze fujjo n'abasirikale babadde balungi era Bobi Wine abasirikale bano balabiriranga tobeerabiranga sirikale bano obalabiriranga basula bubi tebasobola tebalina kapasite esobola funa na bakazi babiri kubanga basula bubi naye kati bafunye ode endala oba bagenda kumuteegawa we don't know
Oda ziyita buli sekendi. Nkugambye leero ndabyeko ku mundu ekuba ennyonyi. Emundu ebika byonna ziweddeyo. Naye Bobi Wine teyazzeeko na nnyonyi wano ya mu bbanga. Njagala okulaga ekyo ekimu ku kika ky'emmundu eyo ky'olengera. Eyo emmundu ekuba nnyonyi. Naye yavuddeyo okuba Bobi Wine. Kakati munnange. Abantu bonna ku bizimbe baweddeyo balengera abo. Bali kuzikalina waggulu. Jinja akutta omuliro. Abantu bayimba. They are chanting slogans. Mr. DPC gamusobedde agamba Bobi amuyisewa. A meeting ziringa meeting za katula wane zisuko ba mumeka. Abantu bebusoga balaze Bobi Wine love tekyali akola bonna ebyokola babivuddeko. Abantu balaze Bobi Wine love abantu bebusoga bano bonna baganye okola emidala bagisuddewo akatale kakaze. Ze nagambye amagye, poliisi, iso, eso, gonna gaweddeyo. Njagala okulaga ku abantu. Oyava atambudde n'ava eri nampa saluti oyo gwe mulaba oyo. Olaba laavu. Abantu balaze naavu. Abantu batulaze laavu. Abantu batulaze laavu. Ate bambi. Njagalo kwebaza security. Security ogiraba abantu ebalese emundu zona baze nazo naye babatunulide tewali n'omu akola fujjo. Bwe mbagamba nti security yejinje nze jesigirabangako. These guys have exhibited the highest dignity. Abasajja na abasecurity beno babadde peaceful kwegamba bakoze ekintu kyesirabangako. Nti abaana ne temukola fujjo, temusembya, temukola fujjo. Abasajja bano mubalaba? Wano bali mu bantu. Obalaba? Wano bali mu bantu. Mubalaba? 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 Lengera eri mu katale eri yonna waggulu. Eyo mukatale wajjudde naye ndowooza mubalaba. Soko olabe bano. Bayigala omusajja bwanegosiyetinga n'omusajja ayongere naye mu buntu. Mubalaba. These guys. Abasajja balaze empisa. Olaba ayogera naye bulungi. Nga tamukozeeko bulabe. Ndoza mubalaba abasajja bali mukakkamu. Abasajja balaze empisa. Abasajja balaze ebbembe. Mubalaba. Singa kibadde Kampala singa batukubye dda emiggo. Naye obalaba baabano bali mukwogera n'abantu bulungi. Bambi olaba laavu. Ndoza olaba laavu eri abasirikale bano. Bambi bakumye obuntu bulamu. Abasajja bano babadde bakkakkamu nnyo. Anti obalaba. Laba amagye ga Kyagulanyi. Anti ogalaba.
Ayi chagula nyogenda kunyumirwa ensi. Ogenda kunyumirwa ensi. Bane mucharginga masimu wano katandika butandisi. Mucharginga masimu. Oyagala nkofira kati nze njijewa. Baba no bambi badduka. Kati oda zitandise. Oda zitandise. Atenga tewali fujo. Bobby tanafuluma. Oda zitandise. Bana ani aina ku power bank. Oda zitandise. Abantu batandise bago bawo. Na efe tugamba temukola fujo. Fetulinda chimu Bobby Wine kuva wano. Bwafuluma nga tubavira. Fete tulina che tukola jinja. Tetusula jinja. Twagala chimu. Temuka suka mainja. Tetuagala fujo. Don't provoke the security. These guys have been peaceful. Temukuba mainja. Koza ani ani abade ne power bank aluli onan go bado ina power bank nzi ntambuli de mwene moto ii Kampala bati bakuba bana Uganda emiko bakoze ki polisi mwina tukuma ne bintu bya bulo abano buliro omugo ogo si mugo wabado zene ne gundi wado otunda Ate mungamba kibanda afuru mawan. Kebo. Tusigaze neyo kaye kwata kati. Teka mu. Banne program eno mpamfu. Samu sasa. Ese baguze. Aste yakaga baguze. Simyo ngale ngatele. Nanga kweguli. Kweguli yine ni mugu. Kuja nge boje kebo ye boje gunda. Chaje boje simyo. Eyo iPhone. Ona kuba ni gunda. Ogido charging en. Charging en. Ne jimpe na yuko banga eno ye yegavire eno. Deni simuna nakulabye mne gundi ya iPhone. Ejawe. Eya iPhone. Kebo. Esuwe ya iPhone. Eno. Eno iPhone. Deni simuna akwata iPhone. Kati ababadde wanobo naba bagobyewo batata. Abantu b'ebusoga batya nnyo nze mbamanyi. Kadini teriji nenga misinde gye. Ne mama. Leero bana emutuletedde emmundu ezakabi. Emmundu zonna nze zesimanyi na mannya. Zize kulaba nga zikuma pulezidenti waffe. Njagala okulaga nkulaze eri ekuba ennyonyi. Kati waliwo eno eno bajye bayita batya naye nnyini yo yekweka okukamala. Eyo. Ebyaddala. Eyo mashini gani. Kati waliwo nendala yiyo. Ate eyo. Eri. Eyo yoli jakute. Tia gas. Ate obwo. Obwo naba tia gas. Waliwo ne kakebe yino wano. Waliwo ne kakebe wano.
Eno no iPhone egenda kugwako omuliro naye ngenda genda kweri endala temufaayo. Wegwera konga tugenda ku ndala. Program ede. Didi sami. Zabara de kabiri mu second. Panana. Pan. Pan. Kana sika le namba ku bisate ke yoka. Asika le namba ku bisate ke yoka. Bana fe feba fe police. Nzana jala ku bibiene jinga. Eh. Nen ko ladisa ki yanga nanze. Eh. Abantu bona bona kala manisa, kala so la fe. Ne ba mwiru baliwa. Namba mwiru po. Yeah, sina mwiru. Mwiru. Sina mwiru. Mwiru katonda jamula we misana nechiru. Pepepe kama chandika kwenye kujia. Tuko mie olai. Tuko mie olai. Tuko mie olai. Tuko mie olai. Sina mwiru. Bantua bali mkumpu ya masimba mwiru. Anti zino zonna motoka za polisi. Za kibanda ziri wano ku stand by oba atambulira mweri wano ne DPC yataddewo iye wano. Oba muno mutambuliza mu banamu. Kati ode ziriwo kumukwata. We nakutidde ddago like oli wasemu ayigwe wesule eddalu. Nakulabye edda. Oli wa intelligence bakuwadde omwenge wefula zolo wefula bichi. Nebo oliko tulibabufu nyo. Ogenda mu bantu nokole fujo oyo gwemulabo oyo wa polisi yamuwadde choyo. Yefula zolo bwe yagira bwati ati abantu bebagira bwati. Ne programu joli mu jozanyira mutojimanyi gwe. Abantu mubalengera wano bambi batata. Mubalaba. Ah, loza mbalaba kati ono bambi. Lero waliwe mundu za buli type nzeze sirabanga ku kati obeyo eyo eno mundu cheno. Eyo eyo mundu che. Wano wali wano wali buli mundu. Kati babo baba ali baba sindikiriza mpola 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 babo program enetera okudda kati ndaba baba sindika mpola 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 babo kati ne bano baba werekereza mpola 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 mulengera mulengera babo. Tebabi tegele. Lozamula bajinja. Abantu bambi batubereddewo. Mubalengera. Njagala okwebaza mwe abatuwadde amafuta, abatugulidde data.
Mwebale nyo mwebalile dala mwami Sebuliba. Mwami Nanyumba. Rehema Gisa mwebale. Mwebale airtime tumufunye amafuta tugafunye. Mwebale nyo temujango uko. Mwebale nyo mwebalile dala. Abatulabiddeka abatwebalize. Mwami Muhammad Sebuliba. Godfrey Nanyumba. Rehema Gisa. Mwebale nyo. Mwebale dala. Ndozo yo gwandete de obaya nansobola naenda bangata nsobola oyo. Oyo mbwasobola okunkwata oyo. Nja musamba. Kuba omusirikale ndabawo omuyeko omukyala. Aino kuba ate nga training aina y'amaanyi nnyo. Kati ekiri wano omukulu pulezidenti w'ekkumi addako ayingirira wano. Wano olaba security guard ono we bali wano. Anti lengera amagye g'okutaga. Ayayayayayaya. Ono kibanda. Musaaga. Ano basaga. Basaga. Nyabo, yogerako eri abantu. Yogerako eri abantu batugambye ovudde wala nnyo okulaba okujja okulaba ku Bobi Wine. Naye ogenda mulaba. Yogerako eri abantu. Ewa. Ovudde wa yiganga otambuza bigere amanya go gwani ani Bobi obudde togenda bufuna omulimu gwe tuyina wano twazze kukuuma mukama waffe era essaawa yonna afuluma. Afande. Afande. Afande oyagala kulwana. Abantu bebeereddemu. Abantu bebeereddemu. Ano nembera. Abantu bebeereddemu. Wama ize ize. Nembera, tono nembera. Bebeereddemu. Abantu bebeereddemu. Abantu bebeereddemu. Abantu bebeereddemu. Abantu bebeereddemu walayi. Abantu bekumye. Yemi pisia atusumbua abantu bebereddemu banange akitadde mu kitenge ize katikulu abantu bebereddemu walayi abantu bebereddemu abadde asitulawo ono banayi gano maje ga kutaka yogera keri abantu kubagogo babadde basitulawo oyo babadde bamujja ono amugamba nkoze ki amugambye nkoze ki mwebale kwebereramu kati nono maama maje ga kutaka oyo musajja abadde amugamba mutoyitawo namuganga ngano otya mumulaba oyo nze nabagaye Bobi alina amaje gemumanyi ne gemutamanyi kati oyani abadde amumanyi you don't know. Oli dangalas from Kamocha. Oyo gwe bayita swengere. Oyo. I'm ready to fight with you. Yes. Omuli doyo. Agogo na majega Bobi Wine.
majega Bobi Wine gabula ko muguzi kutwala musani hasti gagende gafune training babula ko kutwala musani hasti wangi babula ko swa kati kibande sawa yona fulu mwemu order wano president ajja tuekole mu order feka nenze manyi tagenda kuyingirira wano manyi bagenda mwiza bweru abane eri si wano anti bagala mukwata eri simanyi eri waliyo interest waliyo kufuruma aina wafurumira batu gambe bagenda mufurumya oyo muvubuka gwe mulaba mu kino oyo yo muvubuka oli yagamba I want my phone twamuli kuluti nze dali kujja zibizi kati waliwo lino ndoza amagye mugalaba tulina ago mu northern region mu central mu isitani banange gonna gali ku kiba kati oli wa polisi ayamba ko mayambe gano gaga training la sani hasti ate gali ge kibalya kayihula ya ga training kati gana agafe ga muntu nsolo gwe gambe chajinge simu yo linda wafe katandika butandisi film oyo bamuyita Dennis Tite flagalizer anti mubawulira mwe tugenda okunyume mwe temulabanga ko state house ngevaka mocha nga tweyokya nga tukola buli kye twagala moja tuulira aya bagambi wanoona security That's why I'm going to go. Obali wa mauli le njagala kuba Yes, we are going to escort you from the town. Yes. We are not going to arrest you as this man is saying. Yeah. Okay? Yes, sir. You had done a radio program from the studio. You go to your car. Those who came with bicycles, came with what? They bought them. You go back to Kampala. Okay? That is very true. We are going to escort you. Yes. Is it okay? Yes. I'm going to make a scene. Mukoma.
This is my radio station. Please, stop it. Eddie, Akireo. Oh, hello!